what happened to you. Katuna kukula brief. Honorable, okay, can you start? Yes, so after my swearing in, we came to Masaka with my husband and a big group of supporters, and we were joined by others in Masaka. People were very happy with a warm welcome, and our plan was to go around the city thanking people for their support, which we did. We went around thanking them, dancing with them, gifting them. We were really lost into our Masaka programs. So in the evening, as we retired home, in the evening, we decided that let's go via Katwe, a small center called Katwe, then we retire back home to Chizungu. A certain drone came and commandeered our vehicle. It sort of came and it fixed its way. Waylaying, that's the word in English. A certain vehicle came and waylaid our vehicle, and armed men came out, some in half uniform, someone is in layer or non-uniform but with an army jacket, some in army uniform, UPDF. So they came out and surrounded our car, demanding that they have come for Honorable Namere. They were referring to me as Honorable. So my SFC guard, together with my husband and the foot soldiers, a number of foot soldiers, those you could call them supporters who we were with, put up a resistance around the vehicle and said, "You're not taking the Honorable anywhere." There were no shots fired, but they exchanged blows. They started to pull ropes, exchanging blows and what. And then I realized we could have a crossfire. If this exchange goes on, it could come now to crossfire. It could get to crossfire of guns, because even among our group there were armed people. So I got out of the vehicle and I asked them if they have a female soldier with them, who they said they have. And I said, okay, I'll get into your vehicle just to stop the ruckus. I said, I'll get into your vehicle, but with a female soldier. So as I was going to their vehicle, my husband was, of course, emotionally telling me, don't go, trying to pull me back. And I said, no, let me go. But I knew that I was doing it psychologically to strike a balance, to make sure there are no people beaten. That time that they took exchanging blows and not firing shots, I just knew that probably these are not wrong characters. So I went into the vehicle. There's a certain phone that I have with a phone number that I only use to speak to His Excellency the President. So I left the phone with my husband and I signaled him to look for the President. So he got him about 2 hours later, and while we were on our way, these people stopped at one of the centers, Charles Owen, near a church, and they stayed there for about 1.5 hours while on phone. They seemed to be arguing with other people who they claimed had misled them. So eventually they moved towards Kampala, and around PG, another vehicle of soldiers, another van full of soldiers, not so much of drone-like but also a van, came and waylaid now this drone that had picked me from Masaka. And even then, the soldiers that came in the new van and this drone that had taken me and my guard, they also exchanged blows, slapped each other, said, "What are you doing? Why are you embarrassing us?" But eventually I got to discover from the head of the other second vehicle that they were from the President, and he had told them to pick me and take me home. So they asked me, should we take you back home to Masaka or we take you to Kampala? Because we're closer to Kampala and I was tired. I had a very exhausting day. I told them that it's okay, just take me home to Chigo Mirembe Villas. However, kindly communicate to my husband. So they communicated to him and told him, please don't be angry, don't release any more statements. We are with your wife, she's safe, and we are taking her home to Chigo. He said, are you sure? They said, feel free to even come home to Chigo. So when he confirmed that I am home, by the time he confirmed that I'm home, he was also on the way.
So he joined me in Mirembe Villas Chigo. The soldiers suggested that they go with my phone because they don't know which other source of danger it might attract. So they went with the phone around midday yesterday. The things I'm talking about are for the night before Saturday morning. So around midday yesterday on Saturday, they came home to Mirembe Villas and returned my soldier and the phone. Wano lyekomera lye bandeese kiki ekigenda maaso kukereziya y'abandi bwe beekukumye naye eventually nentegeera nti nabo baabadde balina ate gwe batabukidde ndowooza nga balinamu okwenenya ku kye baabadde bakoze kuba tekyabadde kituufu. Eventually bwe twatudde ate mu mmotoka ey'abali pulezidenti be yaweerezza okunzija ku bano awo omusirikale alina bye yayogedde nabo ono owange ne bamugamba nti n'aŋŋamba nti honorable you are now safe, don't worry. Ne banvuga bulungi nnyo ne bantwala awaka ne baŋŋamba nti honorable ojja tuyambako essimu eno gy'obadde nayo nga bali bajja gy'oli oleme kubeera nayo gituwe tugitwale tujja gikomyawo nga bagitwala kati eri ekigo ewaka e Kampala era naye waliyo abasirikale abakuumayo nga bo bawaka nga boolaba nti nawana e Masaka waliwo abawaka kati ne baŋŋamba omusirikale ono engeri gy'abadde mu kavuvuŋŋano n'abali ate nga ne mu kutuukako yabadde naawe katugende naye tetulina kibi kye tugenda mumukola but just to make sure tewabaddeewo pulooyo obanga naye agimanyiiko ate n'okumanya nti naye ali safe. Ne bagenda naye era zaabadde ziwera ssaawa nga 5:30 eggulo ez'okumakya ne bajja ne bakomawo naye n'essimu ne bagireeta. Abaana ne babagamba nti honorable akyebase nabadde neebase kuba ate oluvannyuma Papito naye yategedde nti bannina twamutegeezezza nti abantu bano kati n'avaayo ne Masaka n'ajja ekigo era ndowooza kye kiba kitemwazzeemu kumulaba mu mawulire kasita yategedde nti kabiitewo ali safe otherwise yali batyaseemu kukaaba bannaaye bebi yakaabye bannaaye bebi yakaabye obadda bwakeberako tebakoteko labisi nga ndabeera bajja kuba nga teri akwata. So eventually ku ssaawa ndowooza zaabadde nga 10 owekitiibwa honorable Jacob Oboth nankubirako naŋŋamba nti pulezidenti amukubiddeko ku nsonga yange nga baagitaddemu linnya lye nga bagambye nti nze nabadde nina ssente zendi mu kugabira ababaka mbu 2 million mbu baleme genda ku pate ya Jacob Oboth. Ekintu ekyabadde ekyobulimba ndi musanyufu nnyo nti ne honorable Jacob Oboth yabuulidde president nga tanaba nakukimbuuza nti yamubuulidde nti that is impossible. Era honorable Oboth n'amugamba nti Nameere alinga mwana wange naliwo mu ddiiro ng'omwami we amuwasa. Era honorable Jacob Oboth ayine kanzu ya Papito yaliwo era n'ekifaananyi ndowooza nja kukibawa yaliwo bulungi nnyo. Ekyankwanza eyo bwe twaliyo juzi omulundi ogwasooka okulaba honorable Jacob Oboth nafukamira ne mmubuuza ababaka bonna ne beewuunya abaami abaaliwo yalina abaami nga bakulu aba baminisita n'ababaka balane nga baami bakulu tewaaliwo bato ng'oliyo nga wafuuka ddi taata wa Nameere n'agamba munnange si byakajjanja ono mwana wange taata we ng'akyakola mu defense twali ba mikwano nnyo era nze gwe yayitanga omu ku bataata ng'omwana ono bamuwasa. So nga buli lunaku nga n'ebiseera ebimu mu situlya ku tray nga nze nebya sipiika simanyi nti oba aneesimbawo oba banaamuyita naye nali nakiwulirakokko kuba nze nina baminisiters abamu mikwano gyange nali nakiwulirakokko nga waliwo baminisita abatawagira Naalongo which was okay kuba akalulu simpaka akalulu majority era naye namugamba nti waliwo no baminisita abatakola ki
abatakuwagira bulungi naye funa time oyongere bayisaamu akeeyo mpolampola bakuwagire. Naye nga nali nakiwulirako abamu nga bagamba ffe ne Mao tetumwagala, twagala ani obozi. Naye nga ndaba ali ku bibyo musajja wattu, kati nga nze sibifaako nga mumanyidde kiri ekyange nti mutwala nga taata. Nga n'olumu tutambulira ddala naye n'abawala abalala tutugenda ku ddoomu nga tuyinteractinga bulungi. So kyankoze bulungi nti honorable yabadde wa mazima n'abulira president nti oyo mwana tasobola ne bw'aba ambuuza afukamira. Twalayidde ku lunaku lwe lumu ne honorable Jacob Both bwe yavuddeyo mu kulayira ng'agenda okubuuza ab'amawulire nga nange nva kulayira nga nange nfuuse mupya omujjuvu. Nafukamidde wansi ku Parliament ne mbuuza Jacob Both honorable. Era tewali sisobola kubeera nampisa bweziti eri muntu ate eno nenzire mabagambo ŋŋaana ba MP. So yannyambye nnyo n'abuulira president nti ekyo kintu kya bulimba sinnakiwulirako ku Nameere ate nawuliddeko nti yagenze nawa Masaka. Ye bw'amaze okulayira yagenzeewa Masaka. So nekinkola bulungi nnyo kati honorable ankubira eggulu ssaawa 10 nnyinnyonnyola ebyo angamba muzeeyi namufunyeeko n'ambuulira nti bwabaddewo obuzibu nga baabutaddemu erinnya lyange naye naŋŋamba nti omukisa gw'olina nti naye akukkiririzaamu kuba n'ambuulira honorable Both nti ne president mu kwogera abadde alaga takisuubira nti Nameere asobola okwenyigira mu kintu kyonna. N'antegeeza nti ekintu ekyamuzizzaamu amaanyi muzeeyi yamugambye ye ekizibu kya Nameere loyalty eri NRM. Buli kya NRM yajanjawaza n'asukka. Ekyokubiri nga ndayiraganya bonna linnakubira president essimu nayogera ne president ku Sunday lwe yali ajja wano e Masaka ku Lwokusatu nga byekyankwansi tebinnatuuka. Namubuuza nali namukubira ng'ali busy. Mba nvudde eno mu mikolo nga ntuuka mu Lwera bwenti bankuya bangamba be stand by president akuwagala. Bwe nadde ebbali ne twogera ku by'okukyala kwe ne mmubuuza kyekintu nga n'ebbaluwa ye NRM tennafuluma eya seeke ne mmugamba muzeeyi abantu abeesimbyewo bonna bantu baffe. Namuganza maama wange which is tukubanga by the way ne honorable Namuganza ate naye yali yeera ku kukyala n'okwanjula kwange ze bannaye bana bantu bonna bange ffe network twazizimba dda gye mubeeredde mu mpala nanga ffe ate ne Mungu yasaasira kuba abamu nabalabira ku taata muzeeyi Sempijja naye ate saabalabanga bulabi kuba omwana era ayinza okulaba abantu ku taata we n'abalaba buki nabettaniranga n'enfuuka mukwano gwabwe. So bwe nali njogera ne president amazima ga Katonda mu ggulu tewali yadde opponent wa Naalongo gwe nakkakkanya era namugamba nti president maama namuganza omumanyi oyo maama wange omuto honorable Mao mukwano gwange. Honorable Mao abantu abamu tebakimanyi nti yakyalako wano nga tannafuuka minister wa justice twamukyaza wano ku TMTV era bwe baali banzibye akalu mujjukira nti honorable Mao yatula ku NBS n'adifendinga wiini yange mukyalabi. So abo abantu bonna sibalinako buzibu ne video gye nasembayo okukolanga mbakompeyalinga bonna basatu era mwampulira honorable Mao namuyitanga bawa omulungi Biitu mukwano gwe kozibwe nti omukyala we mukwano gwange naye. So buli wembasanga mbatiizinga bawa omulungi Biitu omumbejja Namuganza nga muyita omumbeedi si temumpula nkonze mbadde enkola gwa kujanjawaza right honorable Anita na deputy wani tayewo nga bakandidate be NRM temumpula nkonti nvudde muleni yange ate simanya nnumbye ne bakandidate baawa. So tewabaddewo enewrizi okugamba mbonze nkwate ssente ntiisetiisa ababaka mbusimanya tebagenda wa honorable Jacob Both. Ekira president nali namwebuuliza ye kennyini n'aŋŋamba nti baatuula mu seeke ne bamala essaawa 4 nnamba ng'abantu abamu bakkaanya tugende ne polisi ey'abantu nti oweereza ekisanja kya sipiika ne bakuwa n'ekyokubiri n'ogenda. Abalala nga bagamba nedda muzeeyi tukyuse mu seeke. N'aŋŋamba nti naye gye byaggweera ng'abangi bagenze n'ekyokuba nti sipiika Anita ne right honorable Tayewo bakole ki bakomewo bakole ekisanja ekyokubiri oli agende then omulala ajje ku sipiika. N'aŋŋamba naye abaakigaana ne balemerako nga balina complaints nga bigambo bye then sewogera byakakati then n'aŋŋamba nti bwe balemerako nga balina complaints
nembagamba muleta obujulizi ne IGG ne muwandiikira kuba ezo offices nene tuba tetuzaagala mu buvuyo. President yenyangana ne IGG ne muwandiikira ne mugamba bano balina complaint bweziti ku speaker ne yaboogerangako bameka babiri ne deputy nagamba naye ndaba nakati sinnafuna kuki kuddibwamu that time when nayogera naye mu March nagamba so in essence ndowooza era betulakandidate betulina waali wayiseewo ennaku oba nga 3 oba 2 ekipapula kirina ekifuluma ekyali kibendoosinga nga seeke egamba nti betuba tukola ki tuwagira era ojjukira n'abamu ku bammemba ba seeke nga Tanga Collins owabavubuka ne Honorable Kasolomo mujjukira teyavaayo ku kamera naye n'amwendoosinga era bonna ne batugamba nti seeke gwe yakoze eki wabula ndowooza ate mbadde sinnafuna budde bumubuulira kino oba bubayitanga ba MP bonna kale kyanyambye ennyo pulezidenti yennyini okwogera ne Honorable Jacob Mboto ate bambi n'omwami eggulo n'atwala obuvunaanyizibwa n'ankubira essimu n'ambuulira era neyambulire n'okumbuulira Honorable nti abo bennyini abantu pulezidenti be yakuwadde okuyambako bagenda kukomawo bakunonoddeyo wa ne Masaka kakati pulezidenti nabadde nambuulidde nti ate ziri emmotoka ebbiri ze naleka e Masaka baazikuba era yabadde wa kisa nnyo n'ampa miliyoni 2 DC we yazinteredde dda ku ssimu neyanzanyo sebo president kati emmotoka eyabadde nnamu nga yeeri gye twali twaleka ewakewo e Kampala era nnakomyewo nayo bulungi abasirikale ne bamperekera ne bantuusa wano ne bambuuza n'okumbuuza do you feel safe oba tusigalewo baali pulezidenti be yampeereza okunzijja kuba naaba abannona wano e Masaka nembagamba no I'm safe nababuuza ku basirikale bange abakuumawo wano ne bababuuza oba bali abantu baali basoose okujjako wano ne bagamba tetwalabako ku bantu wano nti bamunoonya naffe twabiwulira biriwa eyo gye baali muzikonvooli so ne bansiibula bulungi ne bakola ki bagenda olwaleero zibadde essaawa nga 2 ndoza n'eddakiika 2 nenfuna omukisa w'ekitiibwa pulezidenti n'ankubira essimu era ne mmwebaza ne mmugamba ssebo pulezidenti weebale nnyo nayogedde ne minisita n'aŋŋamba wamukubira ku nsonga zange n'aŋŋamba nti nameere nze nababuulidde abo gwe ekizibu kyo loyalty ne mmugamba bwe kiri muzeeyi ne mmubulopera n'omulopera nti ensonga zange ez'obululu ze wannyamba bazituuma Right Honorable Anita Among ne mugamba tomanya balina na bingi bye bamutuumanga nabyo si bituufu era mulaba president lwe yakyala wano chairman we NRM owawa oba yayita chairman esituka n'amugamba nti oyo Anita Amongo yaduumira bidi ne bawannameera abasirikale president n'amugamba nti abo buyinza tabulina nameera nze namuwa abaki abasirikale nga mwagala kugenda kumenya box era n'amubuuza n'omubuuza gwe wategeera otya nti security ekuuma box ekyusi wali ono nayo ki okolera electoral commission nkuganga alinga abalaga nti era mwali mugenze kugajambula kuteganjula box naye ne musangayo abasirikale abaki abapya so njagala okutegeeza bannayuganda nti abantu bangi abatuuma ensonga zange Right Honorable Anita Amongo Right Honorable Anita nedda Anita nze namuwagiranga mukyala ne mwagalanga omuntu ayinza okuba bambi alina obunafu bwe naye abadde ne sayidi eyamba era agirina yes ebyo ebifo ebinene bibaamu emitego mingi bibaamu ebizibu bingi naye ng'ekyamazima y'omukyala yo sayidi eyamba agikola ki agirina era ku ekyo tumwebaza in fact kambasese bannayuganda nabadde njogera ne Honorable Jacob Botho naŋŋamba nti naye yali awagira Anita nga president tanamurekomendinga naye yennyini yali awagira ani like we all knew nti seeke gwerese era tewabaddewo buzibu bwonna naye president we mbadde njogera naye n'ambuulira ekiriwo from his mouth to my ears n'ambuulira nti yes muzzukulu tuyinza okuba twayogera ebiseera ebyo mu March nga Right Honorable Anita ne Right Honorable Tayebwa betuleeta naye byakyuse ebyava mu kunoonyereza bingi ebitagenda kuki n'agamba ye ali democratic ate abatayagala muntu amugeya abiwulirira ebbali era n'agamba ku lwokuna yatwala obuvunaanyizibwa bwonna n'abayita olwokuna lwa wiiki ewedde
n'abibalaga byonna nga bwe baali babimulaze. Kati ne mugamba muzeeyi kitegeeza nga si birungi, n'agamba of course nga si birungi, n'agamba naye kale ekyamazima enkola ya pulezidenti takaza. Oyinza okuba olina ebintu nga 10 ye n'akutiipingayo 2 okukutegeeza nti si musanyufu, takutuuzawo nti akaze nnyo musiibe ku ekyo. So andaze nti yabalaga nti ebintu bingi ebitagenda kuki ate bombi, era ndaba abantu beetikkako nnyo Right Honorable Anita, naye yandaga nti ku bombi. Nagamba nti however nti ku saidi eya deputy speaker sort of yalinga ensobi ezimu azikkiriza era n'azikola ki n'azeetondera, naye nagamba nti Right Honorable Anita n'amulaga nti ye asobola okuteekawo fight ekakasa nti bye bamwogerako byonna bikyamu. So ne mugamba ekitegeeza kati n'agamba nti ye nga president yarecommendinga, si kutukaka, yarecommendinga erinnya lya Honorable Jacob Obote. Ne mugamba nti mwattu nange emabegakawo nali nawulirako nti yeesimbyewo ng'oli omugenzi yakafa. Nagamba yeesimbawo naye ne mustopinga ne mugaa chance tugiwe Right Honorable Anita. So abantu abamu abatandise oleeta emboozi eno nga erimu malisi, abaagala okifuula nga aziifu pulezidenti oba yakozesezza malisi oba kukozesa Anita nga ne bamusuula namwe mubiwulira bamu bali mu byogera, si bwe kiri, wabula ye ali democratic era akulaze nti waliwo Jacob yali ayagala okujja ate n'amustopinga n'aleetaani Right Honorable Anita. So nambuulira amazima nti recommendation eriwo essaawa eno era gye bagenda okupresentinga eri caucus yeyokuba nti akalulu ako sipiika tulina kuba nga ffe tukwagala mu ntebe. Nagamba kati nga woolaba Jacob nti tabibaddeeko nga ye ali ku byo byabwa minisita wa defense ne bamurecommendinga nti sort of bwe kirina okuba. Nagamba naye kayonoonekera nnyo mu biseera bya Right Honorable Oulanyah Omugenzi versus Right Honorable Kadaga, nti awo abantu bwe baakafuuya ddala nga buno obululu obwa ffooni eno mu byalo tikakufa na kuwona. Naye nagamba akakalu kalina kuba simple, tekalina nakubeera nnyo mu public domain, kalina kuba mu babaka nga kali simple nga n'omuntu nti okangeze magi ng'ono nga mubaka banne be balina n'okimuteekamu. Nagamba buli lw'okayingira akalulu ka sipiika nga gwakaagala oli bound okukoleramu ensobi n'okukozesebwa. Kati nagamba nti n'olwekyo Honorable Obote ye bwe yakolako recommendation n'abaseeka abamu ne bagenda maaso ne bawagira recommendation eyo, naye officially era it has been laid on table. Then n'atugamba nti however those who feel like tebaagadde kutambulira wamu naye basobola okugenda mu maaso. Naye nagamba ennono eyaffe ye NRM twalibadde for purposes of teamwork n'okukendeeza ku budde tugenda n'ekyo ne tukitwala nti kati oyo yaliwo nabali ne babeera useful in other ways. So of course nekanzeemu ne mugamba nti kakati olwo kiba kitegeeza nti bano balina investigations ebimu bye zaalaze nga bibakwatirayo. Nagamba yes of course, ate kino ekisanja tuli ku no sleep and no corruption. So nze ninda bulinzi kokasi babaka bannange kubanga kyentegeddeko nti Right Honorable Anita Among abatagenda kwesimbawo okusinziira ku bye baayogera ne president bwe basembayo okukola ki okwogera. Bw'aba yeesimbyewo abanga eyeereese like nga ye kale aba asazeewo afiire emiguwa nti akantalaafiye wadde tokanyiza nange nkole ki nzije nga bemwalaba emabegakaawo Right Honorable Kadaga bwe yakola. So bwe kiba kyakutalaafiya nze mba nzirayo ku nnono yange nti nze akutte kaadi ya NRM.
nze sirina buzibu nze mba nzirayo ku nnono no ayinza okutalaafiya ababaka ne bawaamuye abeenaali ne bawaamuye ekkaali so naye nga nze kyentegeddeko nti recommendation y'omukulembeze nga teriimu kusaliriza ng'eri backed by evidence of investigation eraga nti waliwo ebitagenda bulungi mu mulembe gwa Right Honorable Aneta Anitamu ne Deputy Speaker Tayebwa ng'ate omukulu tabinenyezaako n'alongo yekka abimunenyeza n'abinenyeza ne Deputy n'ababaka agamba n'ababaka omukyala bamuleetinga down enguzi bakitwala nnyo ng'ekyokuzannya so tali nti nno n'alongo gwe batisse emigugu ye mubi ye buli kimu wabula paalamenti eyo erabika yo nga paalamenti mwalimu obuzibu mwalimu ebitagenda bulungi byetusaba mukama atuyambe tugonjoole nga bwe siri wankwe ate mpoze essimu yange yemukuze ba recordings nga bwe siri wankwe bwe mmaze okwogera ne president nkutte ekkubo n'ensooka nenkubira Naalongo ng'essimu simufuna naye muweereza message ne mugamba nti Right Honorable mpulizaako president era nze ensonga ezange ezabaddewo si z'amaanyi ebyo byakoze eki byawedde sirina we nawandiise statement sirina yadde even questioning sirina empimu tebaziteekako bakyala so sirina ebyo ebyempingu tebyabadde sirina we nawandiise statement kugamba ne mulaga nti ebyange it is almost a negligible issue si nsonga saawe kuba ne president era bwe mbadde mulopera nze muzeeyi Kabanda yampayiriza era ngamba don't tell me that one this is fire that is a crook bwedda ku byaffe ebya NRM ebyokulwanyisa enguzi sibalimba bwato bwangambye president bwe mugambe muzeeyi Kabanda yampayiriza nadda ku mikutu gye n'agamba neyeewaana musimanya nze bankutte simanya bakoze eki neyeewaanawaana simanya nze ndi sitooka onfu yeye sitooka empya nagamba ate lwaki teyasooka kyeyita nga gwe tonnakyeyita tolaba nti akoppa gwe naŋŋamba ne muka Kabanda yagenze n'alimba mbunze nagyemesezza ababaka tebagenda ewa Honorable both kati muzeeyi naŋŋamba ate gwe omupya nga gwogyemesa ababaka ng'oba olina amaanyi oba okikola oti niyo kama ate ogyemesa ababaka okgenda ku mukolo ne muga muzeeyi tebyabadde bituufu katabiwadde nabudde naŋŋamba you don't worry ne mubuuliramu ebyabaddewo naŋŋamba no waliwo era naye naŋŋamba nga Honorable Jacob waŋŋambye tewabaddewo joint security operations kati balabika bano ababi bakozesezza advantage ne babaako bye bakuwaayira naye ebyo tofaayo kasita omwami yanfuna omutabani yamuyise omutabani yanfuna naŋŋamba nga mukambwe ennyo naŋŋamba omutabani yanfuna nga mukambwe ennyo ng'anyiize nti mukyala we bamututte kumutta ne mugamba nedda tebajja kutta mukyalawo era ne mbabuulira ekyokukola ne mugaira muzeeyi kyebakola era ndi fayini bulungi nnyo ndina Masaka naŋŋamba beera mu mirimu obeere mu bya NRM obeere mu byoku advocacy against corruption abantu babuulire ate obabuulire ne NRM byekose n'agamba paalamenti eyise ebadde tebuulira abantu NRM ababaka babadde tebafaayo kwengeejinga